Put your hands together for Eddie Kenzo! Eddie Kenzo ali mu maziga musajja wattu. Oluvannyuma lwa President Museveni okulangirira nti nno teri kivvulu kigenda ku happeninga mu kiseera kino ekyennaku 32. Eddie Kenzo ali mu maziga. Jukira nti abaddeyo ne festival nga 28 guno gwennyini omwezi naye bimusaze. Eddie Kenzo abadde agenda kukola festival esoose mu Uganda wano nga festival omuyimbi yagikoze. Festival nga ya muyimbi personu. Si festival nga bulijjo ze bakola mu ggwanga Uganda nga government yezikoze. Nga Eddie Kenzo ye nga ye yategese festival eno. Naye musajja wattu bimusaze kubanga President Museveni olwalangiridde kino ekintu ne kirabika nga festival ye esaziddwamu. Eddie Kenzo kino kyamukosezza nnyo musajja wattu bambi. Yatwitinze n'okutwitinga n'ateekako nti safety first. Nateekako n'obukono nga alaga nti nno ali mu kusaba nti nno Katonda ayambe embeera eno eggwewo eya coronavirus. Kale kwegamba ekivvulu kye kati tekikyabaddewo. Eddie Kenzo ali mu maziga. Eddie Kenzo ebintu bimutabuseeko. Jukira nti abadde ataddemu ssente mpitirivu nnyo, alanze ku maradio, alanze ku mativi, alanze ku social media, alanze ku internet yonna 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 buli wamu, alanze festival eno ng'ateekamu ssente n'asasula n'ekifokololo festival eno webadde egenda okubeera nga ebeera naye byonna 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 nga bw'ataddemu ssente ze bambi sente ze tezirabika kukomawo. Sente ze tezirabika kumuddizibwa kubanga yazisasula yodda. Yasasula dama TV agenja ulo, maredi agenja ulo. Ate subira nti no bali wiri ingyo kubera nga bazimuddiza. Oli ku Uganda News Updates. Chobo ino kunkole nyiga kagambo subscribe. O commentinge, o likinge, ato sharinge. Mwebali nyo mwebali edala. Sigadde nze Roger Maloboozi. Jukira Katonda akyakwagala mu obulamu bwo.